Yes, faadi yugi nyuzimbani zakade kano mwasibi mutia habana yange mwani mutia. Nenda kwa saba, musubscribe ingate mnigene kade. Video nyujimpele ka like, a comment section where ya wabaka wantu samu comment section. Tosika linga unfollow. Namba tumudeka habari Saudi Arabia, habari mchivuga Riyadh, habari mguangiri ya Oman mbagambanti, mulibaka vinyo. Nengade kutegeza kujibaita Florence Secret, esangi wa mengo, eyo botiki ya napijia Florence, bajita Florence Secret. Kostane, restaurant jibaita. Ita Verush Cafe eri match ndi neri ya nampijia Florence mugende mwagireko abantu abani bitubye match ndi gena ku Verush Cafe kwa yagalo kwanga ofuna echo kulya echata breakfast lunch supper byona we ebiri byona ojja kubisangawo ku Verush Cafe ate mwe abagalo kubanga mufuna obuvuwazi obugoyinga akali lya Jazmine kano jakasanga wali ku Florence Security eri mengo ye boutique ya nampijia Florence eri menga obajita Florence Security genda wo ojja kufuna obugoyi obulingo wa Jazmine obukoti ndo zolengera obugato bono jja kubusangawo obugalu bindi byono jja kubobisangawo nda ebintu byabakyala byegwe bide mu bungi baba gendawo bajita Florence Security esangibwa mengo bamita nampija Florence ye nanyini wabyo byombi byimba gambi Verush Cafe ye eri machindye songate Florence Security yo eri mengo eyo boutique ye Jazmine amunanga ali Lubuuto information etambule saazi ku social media omukoto gwa Twitter gwakotedda akaliro akosani Instagram information etambule iraga ati Lydia Jazmine ali Lubuuto olwa Eddy Kenzo erango Lubuuto lwa miezi 3 information etambula ku social media abana sio basonzeo ka halo basonzeo akantu kalinga ka halo ku Lubuuto lwa Jazmine kabagamba Jazmine. Kwa wagamba nganga mwe wakana. Echile kwa mkuto kwa Twitter. chikambwe bitia. Stay on YouTube platform. Oja kwa wafu nebisinga ati. Ebi mwini bajita faadi yugi news. Mwina mbeba sambagamba ati. Mwiba mba nyoku wang dozori ngida. Aba ye basi onze waka akantu. Akala ganti. Ayuru. Nemu watu duninga ngoro buto gama zima. Nulinga ngu Lubuuto abasinga bagamba nti Jazmine kyeyagala akoze ki yamaze n'akifuna kubanga yasanyawo relationship ya Kenzo akosanire manamakulu okwejjiza Eddy Kenzo era kati saawa zinamuyinamu n'Olubuuto kibategeeza nti plani za Jazmine zitambula kiriya zitambula bulungi zisirowinga kugamba mu ngeri ennungi tambula kiria okuwa rima ni yakulachi resulao Eddy Kenzo Eddy Samusuza weto nga ati Jazmine yali ayagala kwediza Eddy Kenzo rima kwekuba gwamu itanga rima yali yamanya nti Jazmine yakulachi yegwanyiza omwami we Eddy Samusuza information itambula mune ndo zolingira akantu wako Lydia Jazmine is three months pregnant for Eddy Kenzo. Ali Lubuuto lwa miezi 3 olwa Eddy Kenzo. Batumide kaba ni mguangi lia Amerika wa University of Chicago. Mikuwanja nga basinza mguangi lia Germany. Chibuga bachita Bayani. Batumide ko kato alani. Ali mguanga lia Germany. We Bayani. Batumide ko mguanga mfollowing Faadi Yugi News. Ni Faadi TV. Zina YouTube chanza nga mzi supporting nga mjia kubanga mwejusa. Zongaza Eddy Samusuza ya vile nagaba nangi. Jazmine neka unantongo nze siva mani ya vile wakanyi. Hati information ya vana boba gamba sebo. Tula vio Lubuuto. Ato Lubuuto lululuo. Lubuuto lululuo. Social media akute daka lilo na dola Twitter. Chakote dakalilo. Eddy Samusuza. Eddy Kenzo wafe. Yali omwami wa Rema namakula. Ya trending stars. Kusane Jazmine. Nisonga za Lubuuto. Abasinga bagamba. Lubuuto. Atutuwa Eddy Kenzo. Abasinga batangazi zada. Musikani. Bunga bu. Nebakula chi. Nebakonfamenga. Tabako mye kwecho. Basi kwenye shorty na maguru ga Jazmine. Adange tuwogalabile wala ndi maguru marungi nate wuga sembeza sige marungi nya agali ya ondo zore ngira bano tibagwayo baba bazibu nyo abana ba social media mwabali nyo kuwanga mumfollowinga
nokubanga mwasubscribinga ne munyigane kade nsonga za Lydia Jazmine akosane edilisa musuza information yetambula iragate muna Olubuuto lwa Eddy Kenzo. Eddy Kenzo jukira abagamba ati awali omukati wabula muli kitatege kicyacha kugamba kyategere kanti Jazmine ne kawo natungo bayawukana bali bamukwano nenga ekyabawula yali edilisa musuza yali Eddy Kenzo yakola ki yabawula tinga gubalwanira bikira bonna wali mu federation ya Elisa Musuza. Bonna wali mu ki bali mu federation kati information yali etambula yali eraga nti munnange bana babiri bano kawona ntongo kusane Jazmine begwanyiza omusajja jukira Jazmine twali twabimanyako dda ebiseera lwema bwe yayawukanya ne Eddy Kenzo nga kyategeka nti Jazmine yoyimuka kwawo bakazala bulwa abavira kensonge eno ekyo twali twakimanya ebiseera lwema lwe yakola ki bwe yawukanya ne Eddy Kenzo twali twabitegeera kati ate kawo nantongo naye tekiraga nti naye ne Eddy Kenzo waliwo kyakigenda mu maaso ate nga Jazmine already omusajja naye amwagala ngalaba nantongo mukwano gwe manye ebisesinga bagamba tisinga okubanga kyawula abawala n'abakazi ebiseera ebisinga baba basajja n'abasajja ebiseera ebisinga kitera bawula ne basajja bannaabwe oba bavubuka baba bakazi ati awo kyategeka nti sebo Jazmine kawo nantongo bayawukana lwa musajja bayawukana lwa Edilisa Musuza olw'ensonga nti Jazmine yalabanga kawo nantongo yasinga okubanga akola ki yasinga okubanga afuna obuyinja eri Eddy Kenzo n'agamba ogwani namu anifollowinga n'okumu anifollowinga bali ku mukutu gwe ogwa Instagram n'abanga takyamugoberera ensonga za musajja kati ssaawa zino kibategeeza nti Jazmine ndowooza akoze ki alabika yawangudde Eddy Kenzo finally ate kati information etambula bwe balaga nti na Olubuuto kibategeeza nti yakoze ki yamwefunziza yamuwangudde finally yamwagala yagala dda Eddy Kenzo ng'akyali ne Rema n'amakula Rema yakimanya kyova olaba yamutaddeko ne concert ndowooza oba amwesasuza Rema yataddeko Jazmine concert mwaka obujja ogwa 2024 ekinaabeera awo kijja kuba kikambwe akyamuyinako ekiruyi agamba Jazmine watabangula obufumbo bwange mwegamba mwakulanga obwenzi ne Edilisa Musuza omwami wange ne mmanya kati kankwesa suze Rema bageza kubanga bamugamba concert ya jituso ajisuse nnaku z'omwezi yaganye ali mukwesa suza fadi yuginyu simbele bulungi mbagala nnyo mwina subscribe atonyigene kale mweraba.